ekiro kyaleero njaga ojje mu kisenge kyange okitegeera maama waagerezaawo okwagala okumbega ogambye ki ozze mu kisenge nenno naawe tolinga atawulira jangu uliira ekiro atekuma obudde kwempulampula naye maama waagezaako okumbega ngenda mwatulira nti nkimanyi likaleka nange mulageko nti nange nsobola naye jangu nze ngenda kujja kuba nze nkimanyi nze nkwagala akwagwe sikwezakasa bulungi naye maama ye kati nyinza okuyita musenge nga sikwagala ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nti masikini olina empumi olina akazigo eriiso kyekyo empumi nayo eba yabalungi empumi yabalungi When you want your no chakra and give you a jinga, Bakura can feel some of Panos, Abulimba, Bakuta, and you want to support the Sotte way Changa. Hana Bakachuka, while you wave even your Mopano to go to Kayu, Bako almost dedicated to Gambochu, who was a center to know you want to Gambochu. Adam Batalina Luchoro, who said Ratalina Posico Bakoro, but next thing about what's done your power. I'm going to go to the hospital.